amawulire amalungi agata nso okweraliikiriza ate amawulire gano olengera akafaanani ka Flavia Mary Namulindwa ne omukulu owemitiyana Francis Zaake. Barono jukira buli omwali bonna bali mu America eyo ne California gye bawangaalira. Hoteri y'emu yennyini mwana mulenzi ono kwe yabadde ne Mary Flavia we yabadde. Kakati jukira Zaake yagenda yekka omukyala America Kampala. Ne Mary Flavia gy'abeera talinayo omusajja yeebeerera yekka kati aha. Abatali bafumu bombi nga basisinkaganye kye kizze okuddako saagala kuzzaako kirala naye ebyo si akosiege makulu ga story. Amakulu ga story gali nti mwana mulenzi ono Honorable Francis Zaake alabika ateredde bwe ntunulira amaaso ge gazzeewo sige gali agalimu amasira. Then bwe ntunulira amaaso ga Zaake amagulu ge gateredde si kwe kuli okwali kwakyama ennyo kati kuzzeewo kuli position asobola n'okuyimiriza n'akutambuza nga talina buzibu bwonna. Jjukira yali alala okumu kugulu nga kwafunya olw'obuvune n'ebisago byazaayitamu mu biseera by'okulonda. Jjukira zenga gobagana ne gavumenti enkya n'eggulo abadde nga bamujjanjabyakuba ne lubaga paka lyafuna obudde ng'agenda mu America gye bamujjanjabidde wiikisi zigenzigenzeko nga gyali bali twogera kati asobola okuyimirira nga Zaake nga talina yadde omuggo guno ogwakubiri ng'agenda mu America omugulako yawona bayinamu ku ssente waabwe ng'ate mbaka wa paalamenti. Wabula singa sekyo singa yafadda kuba kitaimu abi muti byayinamu ku ssente buli lwagenda mu America okumujjanja miliyoni nga bibiri zigwa obwekitegeera ssente weziri ne paalamenti emuteerawo akasente bagenda ne bamukolako. Ono yalaliga okufuna ebirwadde bye okuva lwe bamukuba ekikonde mu paalamenti nga bali kutogikwatako ebakola ensasage n'abesfc omuggo ne gunyoka n'ekikonde ne kivuga weyalandikira okulwala. Then oluvannyuma yakomawo n'addamu ne bamubajuzi nga agamba omuceere mu biseera bya COVID-19 era naddamu n'alwala. So omukulu ono katukusuubire kuno bwona oba okomyewo ojja kuba ofaayo obulamu obwegendereze because ne bwoba ne ssente mmeka ne bakujjanjaba otya buli lwe bakukoonako n'onafuwa kati baamukuba n'amaaso nga tegakyala batakyasobola kwambula galubindi mpaka kati bwazi ne bamuteereza n'awala. Wanadda naddamu n'akola effujjo onoowulira nze wasoma mwebale nnyo okuba nga mutugoberera.